Sasiliti mimi imenichokea na hiari mauti. Bana fa bachotara munyange kuti naina buku ngabuchirwa na Buganda chino chiraze mama wa hawa babu buyavudeyo na yaniriza buyavudeyo na yaniriza omwami wawe akafuba aha awa fukia okay oye jori mukana laba bukede tv olaba akalulu ako ketuli mukuba esaweno echo no kiraga ntino ntege echamulese wano onakola lero chiwede banange tulabye nika eyo nika ebere tegeza kuberanga bamuwowa ate munange nechenja ulo chetulabye wano nti munange omukolo ngo bugale bugutambudde ate bwamalirize kubanga ebikolo jenanga ajitambuza bulungi munanga ate nagwa bazadde bomugole omukyala mujifuba jukirafu wano mbulgani abatu gamba nti tosembelera nazalawo tusembeleza tosembelera sezalawo bisyo bene bene ni wano mbarabu bambi bote baina buko erecho bachikoze olokuba nti babadde bamuwaniriza okubeera nti ayingire mu kika kyabwe n'ekyokubeera nti no bamuwadde omukyala hawa babu era nga yetwogerera ku ssaawa eno takyali hawa babu afuuse hawa ntege naye okyetegereza nti okuba omukole gwatamute tunaakulaa ku mugole mukyala bamukuumirayo pakapaka oba lwaki kati mulindirye tulaba banamutuleeterako tova ku bukede maaso ku lutimbe TV obwedda tulaba emikolo nga bwe gitambula nga twegomba okutuuka ku ntege naye kati ntege tumutuuseeko buli kimu akitambuliza ddala bulungi banange w'amaanyi ntege asitudde abantu bestimani abakulira bukedde bonna bonna ntege salaamu aleikum
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mubale kutuka kuluna kusebo. Chitiwa cha mukama. Mubale na kunyuma. Munangi. Elabio na Allah. Kizine kanzu ze waitani. Mubutufu nkute mikolo zosi ziraba angako. Kizine kanzu wazi itabati ya zoza ava wa ani ya zitu unga. Kubazi la ikazabe. Zeno ekanzu. Semanyi rinya wabula nazitumia kuva Dubai nezeja special kulwa mukolo kuno urukati buli kanzu ya malawo sente meka buli kanzu ya dola 2 mwasatu tujabika calculating edda ne rate ya dola ndo zeri ku 25 time zinga mwao ntego uwulira otya Runo runaku baluita mulindwa tuluseko era mpulira bulungi ngo tutemboko yomwole mbiri zikomeri riba choti kama ogeno tekayo choti bahunga bulijjo bakusaliza anga nabala badane nga runo rwe njo kuwasamu nga tuli kubana badugabo na yesi mweru nyo kiryawo naye sana mwala Watu gwenjagala. Kati mukyala wo bichebe byomuzudde mungo jeko obulungi bwe n'okufana n'obulungi bichi byomuzudde mnoga nedale kangende nono mukyala hawa. Manange ate simanyi kiki kino. Ate ekyo kyeki. Abo batubuuzaako. Bakusambira nkulaga ntukuleetera omuntu omulabye. Omulabye weetegeka n'oyimirira ne bakuyitako bwe bati. Bansaliza. Naye owulidde otya nga bakusaliza olowoozezza nti oba bakwatibwa essa ne bamusembeza ne bamubikulooba. Omanyi nze ndi mugumiikiriza. Engeri gye nagumiikiriza edda. Otyagumye paka. Nze nja balinda. Era kuba naye obunaabazzi. Basaaga. Mugambe hawa oli wange. Hawa oli wange. Nebona alwayo nebona eyisaawo. Nze mbawadde obudde bwabwe. Bakole byonna bye baagala. Kijja kugwa. Kyonna kyekiri. Kijja kugwa. Kijja kugwa. Tege. Bakobye weebaza abambi abantu nga bakuwerekedde abantu bakulaze omukwano abantu bakyaliwo wano lwakubanga ggwe neebaza ekisooka neebaza Allah okunsobozesa okutuuka ku kino n'okutuwa obudde bwe buti obulabanga bulungi buli kimu kitambula bulungi ne neebaza waliwo omwami bamuyita Jolibo Jolibo events kumpi akoze buli kimu n'omutima gumu nebaza special mayanja abambi bataddemu okulaba ng'omukolo gutambula bulungi abantu bange omanyinze nyina ebikonge bingi bamama fiina bamutata kapeo bani mama